mwebaza mukama zikubire wagurungo mwebaza mukubire ngalezi mwebaza mukama yetike bikoliko byaffe mukubire ngalezi mwebaza mukwano gwaffe Yesu mwebaze mwebaze mukama afo mwesigwa mwebaze omusumba omulungi atajirukuka mwebaze omusumba omulungi atenkanika mwebaze ekigo kyaffe ekyamaanyi mwebaze essuubi lyaffe eddamu mwebaze mukama abakama mwebaze katono omwesigwa eyaliwo aliwo era agenda okubeerawo taata tukwebaza mu linnya lya Yesu tukugulumiza kabaka bakabaka tukuwa ekitiibwa n'ettendo mukama tewali alinga gwe katonda omulungi tewali alinga gwe katonda omwesigwa tewali alinga gwe katonda ow'ekisa tewali alinga gwe atenkanika buli katonda atajirukuka ogwanidde okwebaza mukama zino engalo zonna zizo amaloboozi gano agasituse mu bbanga mukama gonna agagulumiza gwe katonda omwesigwa webale kabaka bakabaka webale katonda akola ebikulu webale katonda akola ebinene webale katonda akola ebyamaanyi webale kabaka bakabaka mwebaze mukama akumazaako buli kaseera akumazaako olunaku n'akuyingiza olulala akumazaako wiiki n'akuyingiza endala akumazaako omwezi n'akuyingiza omulala akumazaako omwaka n'akuyingiza omulala mwebaze katonda omwesigwa mwebaze kabaka bakabaka mugambe mukama nkwebaza mugambe Yesu nkwebaza mukubire engaleza waggulu omwebaze mukama waffe Yesu mwebaze n'ebigambo byakamwako mwebaze mukwano gwaffe omwesigwa mugambe mukama nzize okukwebaza kabaka bakabaka mugambe mukama nzize okugulumiza mukama abakama mugambe mukama nzize okuwa ekitiibwa ennaku zonna mugambe mukama nzize okuyimusa okusinga ebintu byonna mugambe mukama nzize okusuuta okusinga abalala b'ensuuta mugambe mukama nzize okuwana okusinga abalala b'empaana mugambe mukama nzize gwe katonda eyajja gye ndi mukama n'onfiirira n'ondokola osaanidde mukama osaanidde omwana katonda omulamu osaanidde omunazaaleesi yimusa emikono waggulu yimirira ku bigere ebyo tugate engalo zaffe n'amaloboozi tumukubire engalo nga tumwebaza tumugambe mukama webale tumugambe taata webale tumugambe mukama webale tumugambe taata webale tumugambe mukama webale omulungi waffe webale kabiitu waffe webale ekigo kyaffe webale saddaaka yaffe webale webale yatufiirira webale yatumanya webale yatulonda webale yatuyita webale yatusaasira mwebaze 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 katonda akoze ebikulu ate ng'atandika butandisi katonda akoze binene ate ng'atandika butandisi mwebaze katonda akoze ate ng'akyakola mwebaze katonda akukumya ate ng'akyakuuma mwebaze katonda akuwadde omukisa ate ng'akyakuwa mwebaze mwebaze kabaka bakabaka mwebaze katonda omwesigwa taata wulira engalo z'abaganda bange wulira engalo z'abanyina ze wulira engalo z'abakadde bange bonna bagamba nti webale mukama bonna bagamba nti webale taata tugamba nti osaanidde ekitiibwa tugamba nti osaanidde amatendo tugamba nti osaanidde okugulumiza tugamba nti osaanidde okuyimusibwa laba emikono egiri mu bbanga mukama nga gikukubira engalo ezikuwa ekitiibwa laba abali ku soti midiapo ebitalamanyanja laba abali ku soti tivi mukama laba abali ku soti efemu zonna okubuutikira eggwanga lino taata tukugulumiza mukama tukuyimusa Yesu tukuwa ekitiibwa mukama tukuwa amatendo engalo zino mukama zizo mwebaze mukama mu lulimi lwo kuba engalo nga zikiikirira abagisu abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abanyankola abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abanyalwanda abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abaganda abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abasoga abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abagwera abewammwe kuba engalo nga zikiikirira abakoramuja abewammwe kuba engalo zikiikirira abateeso abewammwe kuba eggwanga liyinza okuba nga siryogeddeeko naye wonna w'oli kuba engalo nga zikiikirira eggwanga lyo kuba engalo ezikiikirira eggwanga lyo engalo za mukama zikubire waggulu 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 Yesu ali waggulu tumugulumiza waggulu engalo tuzikubire waggulu mwebaze mukama eggwanga lyo likiikirire bulungi engalo zikubire mu bbanga mwebaze mugambe mukama ndi wano nze mbakiikiridde abewaffe basemere banyabo weerabenga ambasada weerabenga mp weerabenga honarebu okiikiridde abewammwe yimusa mukama kulwebewammwe
yimusa mukama kule gwangalyo mukama laba bible gamanti bulurimi luli atula nabuli viviri kufuna mira kukuyimusa katona amanga gonda katona abona abaino mubiri mukama ogwanira ekitiibwa mukama ogwanira matendo gwalokola nowonya gwalokola nosasira gwalokola noyamba kukulabye ngolokola tukulabye ngosumulula enkumi n'enkumi z'abantu taata ogwanira ekitiibwa yesu ogwanira amatendo ogwanira okugulumiza mukama taata ogwanira okwebaza ogwanira okutenderezebwa ogwanira okuyimusibwa taata ogwanira amatendo mukama ani alinga gwe kabaka bakabaka ani alinga gwe katonda bakatonda ani alinga gwe atalina kufaanana ani alinga gwe yaliwo aliwo ate ng'ogenda kubeerawo osanira amatendo gaffe mukama osanidde okwebaza kaffe mukama osanidde okugulumiza mukama osanidde okugulumizibwa osanidde kabaka bakabaka bino ebigambo byali bya dawudi agamba mu zabuli 16 okuva ku lusooka agamba nti mutendereze mukama mutendereze mukama tendereza mukama gwe emmeeme yange nga nkyali mulamu natenderezanga mukama nayimbanga okutendereza katonda wange nga nkyaliwo mutendereze katonda omwesigwa mutendereze kabaka bakabaka mutendereze mukama ng'okyaliwo tendereza mukama ng'okyaliwo tendereza mukama ng'okyali n'omukka mugulumize mukama ng'okyali n'omukka basemule banyaba abafu tebatendereza abagenda emagombe tebatendereza emagombe tewali kuba ngalo abalamu tetukubira mukama engalo zikubire mukama nga tonaka magombe oligamba mukama nti nakutendereza nga nkyali mulamu nzize mu maaso go okutendereza nate mukubire engalo ezimutendereza mukubire engalo ezimutendereza weerabire embeera gye walese waka weerabire ekikutawanyiza okumala wiiki weerabire ekikutawanyiza omwezi gwona oguyise weerabire ekibalwa kye baakuwandiikidde weerabire ripooti gye baakuwadde baakugambye mbe omusayi gwalwala gwe gwalwala gwe oli mulamu omusayi gwe mulwadde gw'omuntu oli mulamu mwebaze katonda omwesigwa mwebaze kabaka bakabaka mwebaze atalemererwa mwebaze asasula amabanja mwebaze azimba amanyumba n'akujja mizigo mwebaze akuzaaza abalongo mwebaze kabaka bakabaka mwebaze akubako embaga mwebaze akujja ku bigere mwebaze akulwanira entalo ebikulumba nga tobisobola mukama n'abirumba maanyi mwebaze mukama akulwanira mwebaze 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 basebule banyabo weerabanga atalina bwoli naye oli wanjawulo era oli w'amaanyi sitaani nti ava akulwanyisa ebikulumba bikulumba kusinziira ku busobozi bwo bameka balaba abalwanyisa abalalu abatambula ku nguudo abalalu batambula byabwe instead abalalu ate be batawaanya abate abalamu naye omulalu taliika mutawaanya kati alina ebikutawaanya kabonera akalaga nti oli wa nsonga era ebikutawaanya bikutawaanyiza nsonga kati mwebaze mukama akw'amaanyi okwiwangula mwebaze mukama akw'amaanyi okwiwangula mwebaze katonda akw'amaanyi okwiwangula mwebaze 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 oli mwanguzi n'okukirawo mwanyinaze oli mwanguzi n'okukirawo mugananga oli mwanguzi n'okukirawo ebyakulumba tebikusobola ebikwesimamu tebikusobola abalogo tebakusobola abalabe bo tebakusobola mukubira engalo mukama akw'amaanyi ye mundu yaffe mukama waffe yesu mwebaze katonda omwesigwa laba mukama abali ku 17 kampala kasangwawo bakukubira engalo ezikwebaza abali ku 95 mukama embalala bakugulumiza katonda omwesigwa 97 katenze 5 mubende bakugulumiza kabaka bakabaka nakuwa ekitiibwa mukama 12 kanoze mukaga mbale bayimusa erinnya lyo katonda omwesigwa abali ku 98 katonze 2 busoga bakugulumiza kabaka bakabaka erinnya lyo ligwanidde ekitiibwa 9 katonze 3 Fort Portal mukama erinnya ligulumizibwa munyireso mwana katonda omulamu abali ku soti midia po emitana mayanja bagulumiza erinnya lyo katonda omwesigwa abali mukama ku soti tivi bakugulumiza kabaka bakabaka bakuyimusa labalabalaba engalo laba bakazi abakubira engalo laba basajja bakubira engalo laba abaana abakuyimusa laba abakulu abakuyimusa balabe mukama katonda omwesigwa sebo kabaka bakabaka abali ku platifomu zaffe zonna abali ku azamu dish mukama abali ku startimes dish abali ku zuku dish taata bakugulumiza mukama abali ku soti midia apo mukama emitala mayanja abali ku social media platifomus mukama bayimusa erinnya lyo kabaka bakabaka laba bajjudde ku ttaka lya kanani ababutikidde ku ttaka lya kanani ettaka ly'ekyamagero naffe tugulumiza erinnya lyo fe tulwana ogeserera
tuli wano uchiva mwini nyeresa wana katono mnamu abalwade bauna abazibe bamaso balaba bachigala bawulira abalema batambula abavu bagagawala abapangisa bava mbupangisa abali abalwade bateibwa mwini nyeresa wana katono mnamu abali basi basumurwa mwebaze mukama akole milimu abantu balokoka nkumi na nkumi tutambudde eggwanga lino mukama ate nga tukyatambula twalaba abantu nga balokoka nkumi na nkumi embaale nga badduka batoloka sitaani mukama n'ogula ekitiibwa twalaba abantu mu busoga ejjinja nga badduka sitaani nga balokoka ebikumi n'ebikumi mukama neweegulira ekitiibwa tulabe abantu nga balokoka mu nkuŋŋaana mukama ne mu Independence Night Namboole ogenda kulokola nga bw'otalokolangako ogenda kuwonya nga bw'otawonyangako ogenda kuyamba nga bw'otayambangako ogenda kutaasa nga bw'otataasangako ku ttaka lya kane ne balokoka buli lunaku basumulwa buli lunaku bateebwa buli lunaku bagagawala buli lunaku ne leero olina b'osaza akaguwa mu linnya erya Yesu kuba engaleza mukama leero akusaza akaguwa olina akaguwa k'osala olwaleero agenda kusaza akaguwa waliwo mukama bagenda okuyiwa eno mu bagagga waliwo bagenda okuyiwa eno mu balandiroodi waliwo bagenda okuyiwa eno mu bamayika waliwo bagenda okuyiwa eno mu bamama bebi waliwo bagenda okufuuka batata bebi mwebaze osala akaguwa mwebaze akusaza akaguwa mwebaze akusaza akaguwa basebule banyabonyina amawulire amalungi ogenda kusala akaguwa kabe wammwe ogenda kusala akaguwa yeukane kubaye wammwe katonda agenda kusaza akaguwa ebitabangako wammwe mukama agenda bikolera mu ggwe ebitabangako wammwe mukama agenda bitandikira wuwo ebyo ebitalabikangako mu baana ba kitaawo mukama agenda bitandikira mu ggwe munsuma mutaawo bijjawa anti siyinza kuleka kwogera bye nalaba ne bye nawulira ndabye katonda nga nsaza akaguwa ebyalema abawaffe mukama ng'abinkozesa ate ng'abinkolera ewaffe tewaliyo mubulizi wanjiri yali abaddeyo nze nsoose ennaku ezo nafunye omukisa ne mbaako nessengawo nga twasinkanye ku mukolo ogumu naŋŋamba mwana ggwe katonda nga yakulonda ewaffe ebyo tebiriiyo ewaffe tewaliyo muntu bwato naye gwe mukama akulonze kubira mukama engalo mwebaze katonda omwesigwa mwebaze kabaka bakabaka mwebaze atalina kimulema ndi wano okulangira nti mukama agenda kusaza akaguwa agenda kujja mbatagasa kusuula eno mbagasa agenda kujja mbatategerekeka akuteeka eno mbategerekeka mukubira engalo va mukutunula mukubira engalo ezi mwebaze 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 katonda omwesigwa mwaniriza akyusa ebintu mwaniriza akyusa amagenda mwaniriza akyusa ebyafaayo mwaniriza mukama ataremererwa imusa emikono mukubira engalo ezi mwaniriza mugambe Yesu nkwaniriza ne leero nkwaniriza ne leero mukama jangu ofuge wano mukama jangu ofuge wano mukama jangu okole munze mukama jangu otambulire munze mukama jangu okolere munze mukama yaniriza katonda akolere mu ggwe yaniriza katonda omwesigwa mugambe mukama nkwaniriza jangu okolere wano munze jangu okolere wano munze mukama nkwaniriza kabaka bakabaka jangu okole emirimu jangu okole emirimu mukama jangu okolere wano kabaka bakabaka katonda anoonya wakolera emirimu gye agenda kukolera mu ggwe emirimu gye basemere banyabo sitaani awamba abantu n'abakoleramu emirimu gye n'osanga omuntu ng'ali awo tategerekeka yenna yenna enviiri tasanirira takyasenya mannyo takyanaaba sitaani ng'akoze omu mirimu gye emirimu gya sitaani gitegerekeka girabika mubbi sitaani musi muzikiriza yakwata abantu n'abandibadde bali emmere ne badda mu kulya ebikoola n'akwata abantu n'abagiraagira n'abagetaageta naye katonda agenda kulaga emirimu gye agenda kulagira muggwe emirimu gye agenda kulagira muggwe amaanyi ge agenda kulagira muggwe ekitiibwa kye ogenda kulabikako emirimu gya mukama mu linnya lya Yesu omusajja oli ali mu Yokaana essuula ey'omwenda abatu ne babuuza nti ono yayonoona oba bazadde be kiki kye ekyabaawo Yesu n'abagamba nti ono teyayonoona ne bazadde be tebayonoona naye emirimu gya katonda girabikire mu ye katonda agenda kulabisaako emirimu gye mwanirize alabisa emirimu muffe mwanirize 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 alabisa emirimu muffe mwanirize kabaka bakabaka mwanirize alabisa emirimu muffe mwanirize kabaka bakabaka mugambe mukama nkwaniriza emirimu gyo girabikire mu nze emirimu gyo girabikire mu baana bange emirimu gyo girabikire mu mukyala wange emirimu gyo girabikire mu kampani yange emirimu gyo girabikire mu mukyala wange emirimu gyo girabikire mu mwami wange yaniriza katonda emirimu gyo girabikire mu ggwe emirimu gya mukama gigenda kulabika emirimu gya mukama gigenda kulabika emirimu gya mukama gigenda kulabika emirimu gya mukama nga Yesu gigenda kulabika emirimu gye yampita gigenda kulabika emirimu gyo yeyanonda gigenda kulabika
emirimo gyo yensasira gigenda kulabika emirimo gy'omulokozi wange gigenda kulabika nsaba girabikiremu gwe munyiramakama nsaba girabikiremu gwe munyiramakama mwanirize katono musigwa nsaba emirimo gy'amakama girabikiremu gwe emirimo gy'amakama okusumura girabikiremu gwe emirimo gy'amakama okuzimba amayumba girabikiremu gwe emirimo gy'amakama okugagawaza girabikiremu gwe emirimo gy'amakama okuzaaza girabikiremu gwe emirimo gy'amakama okutambuza amawanga girabikiremu gwe basebere banyabo singambadde gwe nandibadde ngamba mukama nti emirimo gyo girabikiremu nze nandibadde mugamba nti emirimo gyo girabikiremu nze emirimo gy'amakama okugaba dollars girabikiremu gwe emirimo gy'amakama egy'okugaba pounds girabikiremu gwe mwanirize mwanirize mukama tosaagira mu dakiika gye tulimu katonda atandika okunoonya abantu mwagenda okulagira emirimu gye nsaba mukama giragire mu gwe nyimirira ku bigere byo naawe abadde atudde wona w'oli oba okujjako ng'oli ku mulimu nga wookolera tukkirizibwa kubanga oyimirira naye ali wano ku ttaka lya Kanani naawe ali ewaka oba osobola yimirira ku bigere byo nkubulire yimirira waneka emikono gy'omupanga stand up emikono waneka mupanga wanika bulungi emikono gy'otokuba ngalo katirekera okuba engalo wanika emikono gy'omubanga bwoti ng'oyimiridde ku bigere ebyo emikono giwanike bulungi straight gamba nti ayi yesu neetegese era neewaayo obulamu bwange bwonna kano kempanisa emikono neewadde egyoli okuva ku mubiri zange paka mu ntobo z'ebigere byange n'ebyange byonna emirimu gyo mukama girabikire mu nze emirimu gy'omukama girabikire mu nze okuva ku mubiri zange paka mu ntobo z'ebigere byange njagala mirimu gyo myereere abantu bagirabire ddala ebibadde bimbaddeko nga bibi balabe ng'obigyewo ebimbaddeko nga biswaza balabe ng'obimponyeza ebimbaddeko nga binzitowerera balabe nga mpewuse nga sikyaliko binsekereza nga sikyaliko kyakusekererwa ayi mukama yita mu bulamu bwange wanika emikono mwanirize ayite mu bulamu bwo yesu ayite mu bulamu bwo ayite mu bulamu bwo mukama ayite mu bulamu bwo yesu mugambe mukama yita mu bulamu bwange emirimu gyo njagala girabike mu bulamu bwange mu linnya lya yesu njagala girabike mu bulamu bwange njagala oyimuse ku ddoboozi omugambe mukama njagala emirimu gyo girabike mu nze yogera oyagala girabikirewa oyagala girabike mu ki mu nsawo yo ogyagala mu kibumba kyo ogyagala mu mawugweko ogyagala mu nabaanawo ogyagala mu ki ogyagala wa emirimu gya mukama ogyagala wa ogyagala mu matu go ogyagala mu maaso go ogyagala mu mugongo gwo ogyagala wa ogyagala wa saba emikono mu bbanga yogera emirimu gya mukama ogyagala emirimu gya mukama oyagala girabikirewa oyagala emirimu gya mukama girabikirewa oli omusajja ali yagongobera mu Yokaana esitole y'omwenda kati ye emirimu gya mukama gyali gina okulabika ku ye yenna kubanga yali mugongobavu kati nsaba emirimu gya mukama girabike gugwe lagira oyagala girabike abalina ensusu ezifuukuukafuukuuka olususu lwakufuukira ekirala mugambe mukama emirimu gyo girabikire mu lususu lwange abalina amannya agabatawaanya mugambe mukama emirimu gyo girabikire mu mannyo gange abalina embuto ezigulumbagulumba abamu olina ne constipation olwawo okugenda emmanju emirimu gya mukama girabikire mu gwe mulinyira yesu omwana wakatonda omulamu abalala oliko ekizimba kiinawe kiri otyana okulagawo omusawo emirimu gya mukama girabikireawo mulinyira yesu omwana wakatonda omulamu abalala oliko olutwe gweke nyininyini oliko ekintu ekikutambulirako wogenda bakugoba emirimu gya mukama girabikire mu bulamu bwo mulinyira yesu omwana wakatonda omulamu emirimu gya mukama girabikire mu lubuto lwolwo olwalema okuzaala ebbanga eddene katonda akuwezadde mulinnya lya mukama emirimu gya mukama girabikiremu nabaana ebaddemu ebizimba mukama gyemu ebizimba ateekemu olubuto mulinnya lya mukama emirimu gya mukama girabikire mu bulamu bwo mulinnyira yesu omwana wakatonda omulamu emirimu gya mukama girabike mu ssaayi gwo abaddemu akawuka akaleta siriimu akawuka kwokyebwe gwoterere mu linnya lya yesu wanika emikono yanirize emirimu gya mukama ekibadirabikire awooli mulinnyira yesu omwana wakatonda omulamu gwabadde agamba nti musumba baŋŋamba nti nze nyina ebintuntu nyina krotisi omusaayi gwange gulimu krotisi emirimu gya mukama girabike ewabadde krotisi
mukama John Crooks omusayi gufrowinge emno mujja mukama jerebekirawo munyere somana katono munam ejeme kuno ngabo diwanise abali ne mikono ngatejinyweza sente bulisende jo kwate ebura bulisende jo kwate efa bulisende jo kwate yononeka emno mujja mukama jerebekire mugwe ngo kwata sente nezinywera mukama ayo checho ekibale chikumana kensimbi ekibale chipe simbizo ekibale chitwala sente zo emikono ejo diwanise erango saba katonda akusumulire dala munyira mukama gwali wanonali emitala manyanja amanye ga mukama gayite amanye kama ga sweepinge amanye ga mukama gere amanye ga mukama gaga tanawe awenyini woli ku tv awenyini woli ku radio awenyini woli ku social media app awo imirede kutakaria kanani manye ga mukama gatumere emirimo ja mukama jerebekere mugwe munyire somana katono mnam kabaka sebo labo mukaza akugamba labo musaja akugamba yongero kulaga katonda woyagale mirimo ja mukama jerebisiwe yongero kumulaga mukama woyagale mirimo jo jerebikire mugambe mirimo jo mukama jerebikire mbigere byange ebigere binuma amaguru kanuma katono mwesigwe mirimo jo jerebikire mbigere byange munyire somana katono mnam emirimo ja mukama jerebikire migongo emigongo ekibade jabe nduka abaine migongo nga bagamba diski ya sesetuka bakugamba diski ya sesetuka mulinyire somana katono mnam ngokuta kumugongo gongo kiriza katonda amanyi ga mukama garabike emirimo ja mukama jirabike ngaterezeza diski ezo munyire mukama bana agero kuda muku kibera nga bagamba kati ziri proper waluwa balala ngo ina magumba gavunda bakugamba magumba gavunda mulinyire somana katono mnam emirimo ja mukama jirabikire magumba ago ngagazawo mulinyire mukama ajema gavunda tekama mnam mulinyire somana katono mnam achikore kabaka imuse mikono yaniriza manyi ga mukama yaniriza manyi ga mukama nemirimo je mukame mukama manyi go garabikire muze yaniriza manyi ga mukama nemirimo je bite ko kurabikira mugwe eje mikono twanise ja bwereri eje mikono twanise ja bwereri mukambe mukama nze ndi wano kululo ebyange byo nobisura amanyi ga mukama garabikire mbana bo abana abazi ngamanga tebatambula abana abaine mitwe jage janga jirimo amazi manyi ga mukama garabikire kubana abo omukono gwa mukama ku operatinge baterere munyana mukama munyire somana katono mnam manye ga mukama garabike manye ga mukama garabisiwe ekisa cha mukama kirabisiwe abana abaine bitundu nga biliko complications omwana ataina bulungi patise za chama katono mwesigwa au pare chingera muterese munyire somana katono mnam katono mwesigwa egurumize akujeka chindu che chibade kuliso ensenke mukama akitware munyire somana katono mnam omukono gwa mukama na manyige katono mwesigwa birabisi era buli mulimu ogunoogwa omubi tukufuutula okuva we tuli munyere mukama tandika okugoba emirimu gy'omulaba egibadde kubulamu bwo emirimu gy'omulaba enyangu gyakutegeera ye mubbi gyegyokubba egyo gyokutta egyokuzikiriza ebintu buli kaseera bifaafa ebintu buli kaseera byononeka tugwa ku kitanda buli kaseera obeera mu ndwadde bw'otalwala omukyala alwala omukyala bw'atwalala abaana balwala ebintu ntu ebyo bikumalako emirembe gy'emirimu gya sitaani goba mulinyere somana katono omunamu tandika okugoba emirimu mubi chikobe mbulamu bwo munyara Yesu kati situka otandika okulwanagana emirimu gy'omubi ng'era oli bwalaba n'agamba nti embwa yiyo embwa ate enkambwe ennyimbwa eruma bagamba enanere bizi tomala gatulawo ogoba n'amaanyi okwata ebiyinja n'ofubutula n'emigo n'ogoba kati goba emirimu gy'omulabe munyire somana katono omunamu goba emirimu gy'omulabe mbaana bo goba emirimu gy'omulabe mu nnyumba yo goba emirimu gy'omulabe mu mirimu gyo kigobe emirimu gy'omulabe mirimu gyo eyo gy'okolera buli kaseera gw'otatunda abalala batunda gw'otunda tunuzi olinga awerekera abazokola eyo byobeera gyokolera abalala babongeza gwe tebakwongeza olinga eyajja gwowerekera abalala nga babongeza katono mwesigwa akutase munyira mukama goba emirimu gy'omulabe gigobe emirimu gya sitaani gigobe goba emirimu gy'omulabe mu bintu byo gigobe mu linnya lya Yesu goba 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 emirimu gy'omulabe sitaani tumutandikira ffe tuzaakubuza tetukuganya kuzikira dde okuvumbeera seesamu nga bw'oyita omuliro sitaani ayokebwe goba emirimu gy'omubi mu bintu byo gigobe mu musaayi gwo gigobe magumba go gigobe ku akawunti yo gigobe emisomo gyo abaana bo bateekwa okusoma obulungi ate ne bayita bateekwa okusoma atali kubula fiizi emirimu gy'omubi gigobe tosinsiriza mirimu gya sitaani menya ekidaala kya sitaani kisuule omudaala gwa sitaani gw'okyeka omuliro munyire somana katono mulamu biteekera omuliro byonna goba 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 goba
we kakabe na wabadomu wade ejo mirimo ja sitani je jukurwaza ogwo mirimo kwa sitani ogukubade ogwa kurwaza nguba munyire somana katono munam abalina abantu kubitanda ebintu ebiteka abantu kubitanda je mirimo ja sitani ebintu ja sitani njugoba ku muntu gwali ku kitanda nkugoba ku kitanda munyali ya Yesu odema ngwe ko kole mirimo munyire somana katono munam ngoba mirimo ja sitani mu bana bo njugoba munyali ya Yesu eje kiwono na je mirimo ja sitani njugoba Goba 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 Toka kiliza wuri, muli jire somana katono unamu. Goba we minimo jomubi, goba we minimo jomubi, goba we minimo jomubi. Goba mnyele Yesu, mako kumina mkaka kumina msambo. Uvone robu no, una agena angana ba kiliza. Bana goba ange mzim, muli nyele ange goba, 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 goba. Goba minimo jomubi, goba minimo jomunabe, goba minimo jasitan. Gobe minimo jabarogo gobe minimo jabatakwagaliza gobe minimo cha sitani jukobe munyire somana katono nam njagalo kula bango okubana amanyi tosagisa sitani sijajao oli mukuwe wetu wewe tabwewe sigoba goba munyanya Yesu abali ku short tv mugobe abali ku radio za fezona mugobe mwabali emitana mayanja mugobe eche chubeze yo nobona bona abantu bayaya na kuje ategole yo bona bona mbonyi bonyi eche chirimo cha sitani chikubonya bonya goba munyere Yesu akalimo ka sitani akabade mugwe yagenda korosa nyuka kati obona bona eche minimo jo mu bichigobe cheji kwetu ro kubona bona goba nga tosaga munyere Yesu Nikubenga tusaga, bigambe furuma wanukenda furuma, bifurume nyumba yo, bifurume nyumba yo, bifurume ofisi yo. Abana ulubera mnyumba na uli nange dagara liunya, uli redogonga liunya, mtu afuwe mindi, uli remindi ya unya. Ejo jemini moja sitani jengamba goba, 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 furumia, bifurume mnyele ya Yesu, bifurume nga tusaga, bigobe mnyele ya Yesu, bigobe mnyele ya Yesu, bigobe mnyele ya Yesu. Goba mninyari ya Yesu, goba mninyari ya mkama, basi mne banyabu linamani, katona kwesiga, era kukiririzamu, goba na inga, goba, ya gama matesu, rakumine munana, rakumine munana, niti bulichetu na aswano, ngane mkuruachi siba, bulichetu goba, ngane mkuruachi goba, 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 mninyari ya Yesu mana, katono mnamu, laba mkama bakaza babiruanyisa, laba mkama basaja babiruanyisa, laba bakaza babikowa, laba basaja babikowa, ebibaletiro kufiriziwa ebibaletiro kugobebwa maka omukazi ekikuletiro kugobebwa kobuli kasero musajja akugoba buli kasera bagenze bakugoba buli wamu obuludu ako ne wose tolinga mubanga abateebwe bati ne bagoba obanga aterera mu woti muinake mukoledde nga agoba ng'ogenda totandika mulala kugo gwakutandika basajja baterera nga agoba kyegobeeko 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 ekintu ekyo toyina kutuyanira bwerere goba ekintu ekyo munyere mukama Basebane banyabo tetusagisa sitani taina kalonje katwagaliza era nafe tetumukwasisa sicha tetumukwasisa kisa tetumukwasisa kyejo kumunyigira dala nyiga sitani munyige munyire somana katono mnam echa jo kubonya abonya kinyige echa jo kulemesa kinyige munyire somana katono mnam sazama emirimo jo murabe nakobonera akamanya akanene sazama munyire Yesu sazama ibintu ebyo Sazama go yago, sazama ebintu ebyo, sazama go yago, sazama ebintu ebyo, sazama ebikulondola, sazama ebikugoberera, sazama ebikwesimbamu, sazama ebijanga bigabatuka, ebijira mu biroto ebibi, ebikulumba mu garoto agabi, olina garoto gorote ebintu bikulumba, osula wena wena totegerekeka, olinga asula mu mpuku ya sitani, ebintu ebikulumbagana birumbe, akasera kekano, birumba webase katotunula, lulibi kulumba webase katukuoraba, rumba, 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 kube ekintu ekyo ekikukuba, buli kasera buli kyokwata ekikyo nekikubibwa, okanja kwogera ni banage, mwengena funa kino, bansubiza kino, bikoma mbigambo, buli akusubiza tatukiriza. Kujia kusubiza na kuwa Echo yechi baby subizo Echi baby subizo Minita tukiri ya kuwa Chukwe mnyere ya mwakama Echo jiba minimo ya sitan Echi nime sebi subizo kutukiri ya kuwa Kuwa mnyere ya mwakama Bikuwe mnyere ya yesu
bikuwe mni ya Yesu, abakazi mu bikuwe, ekintu ekikome abantu kumunabo, olubuto no kanda kulufuna bufunyi, no rubera mu mezi gumwe bire satu enane ruvamu, ekintu ekikijjawo ebintu, ebyamagana ebitagwa, ebyamagana ebitatuukirira, ekintu ekikome kumunabo, kuba, mani ya Yesu mwana katono mwana. Rwana abarokore n'abatende barokore abasiramu rwane abakatuliki mulwane abaseventh day mulwane abasodoksi mulwane rwanyisa ago yago banange mulwane ebintu ebirwanyise abaliri abakufira emindi kwefuwe sara fetufuwa sara abafuwe emindi tebatusobola omufuwe emindi tayinza kunsobola nze nfuwa sara fuwe sara mulokole fuwe sara mwanyinaze munyire somana katono munamu omufuwe emindi tabula tagwako kunya kamwa n'emimwaje gibera kidugala amanyo gabaga bulaka ari omusabi tabula omukwasi we sara tabula tagwako bujulizi omufuye sara tabula asesamu tabula ayo tagwako byamagero tagwako bujulizi era abera musanyu evo abera muwanguzi mulinya lya Yesu rumba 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 baseba ne banyabo sitani twamukowa boba kosha mwagara uri mu kiko kicyamu wano twakowa sitani rumbagana ebintu ebyo munyere somana katono mna birumbagana munyere mwakama ebita business n'ogiteke wantu nga wakora abanaranga bakora gweyo nefa bwe fufururu rumbagana munyere mwakama rumbagana munyere Yesu birumbagana munyere Yesu rumbe ebintu ebyo munyere Yesu rumbe ebintu ebyo munyere Yesu rumbagana twako munyere Yesu rumbe ebintu ebyo munyere Yesu ebintu ebibazisa abantu obubi n'obala business ng'ogibaze bubi n'obireeta nebikusala sitani ejo gye mirimu gye akubazisa ebifu n'oteeka mu sente nezikusala wanika emikono gyo wanika emikono gyo mubanga kama ai Yesu emirimu gya sitani egimbazisa obubi nembala ebintu nga bifu nemala okuteeka mu sente zange ate nebinsala oba nenteeka sente zange ne banziba ekyo mirimu kya sitaani era njegoberako ddala nze saagala kunfera saagala kunziba saagala kusuubula bitakola ebintu ebyo sitaani yabikola egyo emirimu ngisazaamu nyera mukama sazaamu ekyo emirimu gy'omubi sitaani yabalira abantu obubi sente n'omala oziiwayo byonna ne bifa nekubadde olinawo likagenderamu omuntu n'agamba nti nafuna looni looni just looni nebye nalinawo bitali bya looni byagenda olwaka looni akatono yafuna looni n'ebintu nebigenda mpolampola esente nezifuuka sente okukakananga n'ebyali ayinawo byonna bigweredde mu kalooni byonna ne bifa kati sitaani yabalira abantu ebintu bwe bitu sazaamu emirimu gya sitaani egyo sazaamu emirimu gya sitaani egyo sazaamu ekibalo kya sitaani kyakubalira n'akutwala mu kufirizibwa sazaamu ekibalo kya sitaani sitaani mubi yabalira Yuda Isikalioti nti bw'okwata Yesu n'omulyamu ebitundu bya ffeeza asatu ojja kuba gw'omaze okuloka n'amubalira nga kyamubalidde kimutwala mu kwetuuka ebintu ebyo sitaani byabalira abantu n'akubalira ekintu nga kifu ebyo bisazeemu nyere mukama sazaamu ebintu ebyo munyere Yesu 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 mukyala wa Yobu sitaani yamubalira akatunga kafu n'amugamba nti bawo mugambe nti okyanywedde mbutayano naabo wegaane katonda ofe n'ayogera ekistatement ey'obusiru maaso ga bawo ebyo sitaani yamanya obibala yabiteeka mu mitima gy'abantu sazaamu ago yaago munyere mukama sazaamu ebintu ebyo munyere Yesu sitaani yabalira abantu obubi abantu abakubalira obubi sitaani baakozesa n'abaleeta mu maaso go ne bakubalira ebifu sazaamu bwe baleeta ddiru zaabwe tozigendamu abantu omuntu olwo omukwano gwange alina bizinesi nga zikola bulungi n'abeera omuntu yamubalira ekintu nga kifu ne bakiteeka mu sente nyingi okukakana obulamu bwe bwali bugenze n'okugenda yali akafiiramu katonda yazabibye kati agenda dda wagenda dda engulu naye katonda yeyataasa naawe saba mukama akutaase basaba ne bannyabo waliwo abawala wano nga waliwo abantu nga ye omulimu gwe kukubalira abasajja balina sirimu buli gwakuleetera akuleetera omuntu gwamanye nga mufu mulwadde asobole okusiga obulwadde abalala omuntu akweta ogamanye nti siriasiri tayinza kukola musajja n'amuleeta naye artisti akufunisa obuli artisti yakulira onyumya nti okyali vagini n'akupangira omuntu artisti naye obeerenga ye kubanga naye tali vagini kati naawe o status yeffe ebyo mirimu gya sitaani sazaamu agapulaani gw'omubi ago ge bakubalira enkya n'eggulo sazaamu linnya lya Yesu bigambe fa emirimu gya sitaani fa gwe ekibalo kya sitaani fa ebibalo bya sitaani bife.
ebibalo bya sitani bife ebibalo ebibalo bya abalogo bife ebibalo bya abalabebo bife ebibalo bya abatakwagaliza bife basobole ebinyaba ekintu kino mpulira nga kiremeddeko waliwo omuntu gwe bali mukubalira ekintu nga kye bakubalira kifu kigenda kutwala mu kinnya egyo emirimu gya sitaani gyegyo bakubaliramu bakubalidde olaba nga kyetu kyekituufu naye weegendereze bali mukubalira ekintu ekifu sazaamu ekibalo kya sitaani sazaamu ekibalo kya sitaani wanika emikono tukisazeemu taata omusajja n'omukazi ali eyo gwe babadde babalira ekintu naye nga kimutwala mu kufirizibwa konaka abadde nako nsaba mukama omutaase nsaba yesu omutaase nsaba mukama omutaase gw'alimala okutuuka emitala weeri alitegeera nti mukama yanyamba nandibadde kati nange ndimu abo abalala bakubalira kati ennaku ezo twalaba muganda waffe muto yafiira mu bintu ebitategerekeka waliwo yamubalira namugamba nti bweotambulira ku lusegera wano gwojja kuba omaze kati yalugulamu bulamu katonda omwesigwa akutaasa ebibalo byomubi omuntu asobola okubalira ntugende twekalakaase banajja bati nga tusitulawo ekintu nga tukitwala mu kavuyaako so akubalidde kutwala wakuttira katonda omwesigwa akutaase wandika emikono gyo gamba nti ayi yesu nyaniriza omwoyo omutukuvu aluŋŋamya obulamu bwange ebibalo by'omubi pulogulaamu z'omubi pulaani z'omubi teziyitangamu bulamu bwange ne bwe baliba bazireese omwoyo omutukuvu nyamba nsobole okuziditekitinga nsobole okuzibuuka mulinyereesa omwana wakatonda omunamu naakuweerezanga mukama naakwesiganga mukama naakunoonyanga mukama naakolanga naawe emirimu naawangalanga nawe mukama ebyange byonna njagala bikola naawe omwoyo mutukuvu nyamba gw'obunuŋŋamyanga yadde biriko sente nyingi nze sente nyingi si ensonga manyi nga bwe mbeera naawe ebingi mba mmaze obifuna mu linnya lya yesu weebala atagenda kundeka weebala atagenda kunjabulira mwebaze tagenda kuleka mwebaze tagenda kwabulira mwebaze mukama imusa emikono gyo mu bbanga tusebesala kitaffe kitaffe ali mu ggulu erinnya litukuzibwe obwakabaka obujje byoyagala ebikolebwe mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu otwemere yaffe ya leero otusonyiwe ebi byaffe nga naffe tusonyiwe atukola obubi totutwala mu kukemebwa naye tokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina mukubira engalo nannyini bwakabaka mukubira engalo nannyini buyinza mukubira engalo nannyini kitiibwa aha emikono gize waggulu tugisaba mu luzungu ani agaana our father who art in heaven hallowed be your name your kingdom come your will be done on earth as it is in heaven give us this day our daily bread forgive us our sins as we forgive those who sin against us lead us not into temptations but deliver us from the evil one for yours is the kingdom the power and the glory forever amen waguru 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 engalo waguru engalo za yesu waguru muli nyale yesu mwana akatona omunamu oh haleluya ngambe nti haleluya I said haleluya nga tona bakutuula soko kwate mu ngalo za bagagga babiri ali ku left n'ali ku right obaanirize mugenda nti mugagga munange uli utya kiri kitya eyo abeeka bizinesi zitambula olright tuula nga bwogenda otuula mu kyamagero aha ate ekyamagero tokyekkatamu bwekkasi onaamenya ekyamagero abalala otudde nga bwatuula nga akatebe kamwasajjute okekkatako bwoti so ekyamagero okituulamu mpulampula okitegere kyeŋŋamba tusenso balaba amanya z'omusumba Victor Francis mutaawe esinzikuganya kuzikira nze nzizaako buza paka mirako katonda nga baali omulamu nyina amawulire amalungi katonda agenda kukolera atakozese katonda agenda kukolera atakozese era bw'ana amalokola ekyo togenda kusirika togenda kusirika kubanga tojja kuleka kwogera by'olabye nebyowulidde ffe tetuyinza kusirika kubanga tulabe katonda ng'akola ng'akola ate ng'atukolera era ng'atukozesa
katinawe chigena kuba ako uweteke kukwogera nga tosirika nenga tuli mukuyomba uweteke kukusanyuka nga tosiriza mukubanga ever you're going to be smiling because God's miracles are going to be more in your life katuna gana kujuza mprogram obade ne program ya makerenda program yogenda wegairira kubanja obade ne program yogenda simanya mutereze byechika simanya programs ebintu ntwe bibitategerekeka katuna gana kuwa program ngetegerekeka katuna yatuwa program kati tubera busy for good what I mean nti tubera busy mintu ebirungi boba tonsanze wano mbanyi na wendi obanyi na kwengezi okusabira obanyi na wendi nkola counseling obanyi na wendi ku radio ndi mukusesa kwa gamba I'm busy in good things nawo bogeno okubera katona agana kufura busy agana kufura busy obulu simbera busy anze kulambula kutaka lye nagula ebintu bwebityo obere busy ngogenze mu bondi kulaba kumuno katejo ogena uchusa ebintu bwebityo ya obere bisinga ogenze kutwala mchara mudwairo matene baji antinento bichi antinente yo bamukebereko buto obakalenga rutusenga genze zala obere bisengo tulikana bakageme okira bachengamba ngato chali bize mbiri ebintu abaramu aberanga bisengo nako program yo fwe mindi nako program yo geno none dagala ryo kwesi yo kuteka mmere ya bawo obera bintu ntwe bitategerekeka Uyina mune gomu apurani nze mugene mwe kule kati ebintu bwebityo katona agena bikuonya mulinya lya Yesu. Bagame tikundi aliwa nti okwanjula ko kwa lero. Artistiko. Kandi gundi aliwa container ya tuuse yagenze jikire aliwa ali muyara. Ebyo katone bagena okukolira. Basema ne banya butudulira katona gatulabye twali embale nenda babantu nga badduka okujja okukiriza Yesu. Nezijukira biri ebiri mbeko atumesura nya abantu bakiriza Yesu babire ngamata abantu nge 15 ne bakiriza makama kuruna kuolu ngabawulide Kristo ate we unyenti abatume bali basose bagana temoda mukogera na muntu no mukulinyeryo musirike ne bagama anti baro tuulire mwe oba tuulire katonda ne babaga mfete tuyinza kuleka kwogera betwawulira ne betwalaba ne basonga mbere nga babogera Yesu arokola era awonya mujeri Yesu arokola era awonya bokiriza Yesu biba bigena kuterera Yesu yatufirira yafa ku musalaba teyalina bibi ebibi byange naawe bye byamutwala ku musalaba bw'omukiriza tekukusinga bw'otamukiriza kuba kumaze okukusinga kiriza Yesu olwaleero ono omusango guno gwe musango kubanga ekizikiza kize mu nsi abantu ne baagala ekizikiza okusinga ekitangaala kubanga ebikulaba bye byali bibi naye leero bwe weenenya n'ova mu kizikiza oba oyingidde mu kkubo n'amazima n'obulamu mukirize ogena okukiwa jojo ng'abantu nge 15 bagambe nti Yesu tumwetaaga naffe bwe tubadde mu nkuŋŋaana ate nga tutandika butandisi embaale baalokoka abantu 1922 ne bagamba nti sitaani wamwe embalu ebigundi ne babisuula ne bajja eri Yesu ebyokwokya nabeetana ntubyokya basemude manya bonyina amawulire amalungi nti abadde agamba nti oyagala kufumbirwa ku mugisu ayinza okuba yarokokeramu abo abaalokoka yongera mu essaala omugisu wajja twabadde ejjinja abantu ne balokoka bisatu enkumi ssatu mu lukaaga mwataano mukaaga twegamba sitaani waali afunye ekimyu yeesibye naye ate obudde bonna agenda kusirya kubanga tulimumusindikiza tumusuulayo muliro obudde bonna agwayo n'ebyokwesiba byesibamu tebirina kibikola abantu 1356 era gwe abadde ayagala omusajja omusogo oba omukyalo omusoga mwabo abaalokose mulimu omuntu ya mwabo abaalokose omanyi Yesu bw'akwata n'akulokola abaakuwadde tiketi ekuyingiza mu birungi byonna tiketi ekutwala mu ggulu nga ne wano mu nsi ekwa access vaku buno mu visa kaadi
Mumanyi bu visa card ndi ate buluogenda wonogira usende. Jesus is not a visa card. He's more than that. Yesu asinga oku ka visa card. Bwofuna Yesu obofunye inkaite chi. Kale kanonye chigambo katukoesa kunenga kasingawo ofunye card ofunye ticket kuyingiza wona ticket ya Yesu bomano ojifuna chitegeza nti you are now permitted to enter into those who are rich. You are now permitted to enter into the people who matter. Abantu abensonga ukirizidwa basemere banyabo bobato ina Yesu oba denied. If you don't have Jesus, you are denied. First, you are denied to enter heaven. If you don't have Jesus, you are denied to be blessed without sorrow. Abali musinga baina ebintu ebitali mu Yesu balina ekiringa omukisa naye tebalina mukisa kubanga omukisa gwa Mukama guli clear. Proverbs 10:22. Omukisa gwa Mukama gugagawaza. Tayongera ko buyinike wamu nagwo. So bwoba toyina Yesu obera denied ku bintu ebyo otambula naye nga toli oba mulambo ogutambula. Nze nali mulambo ogutambula. In fact, nze nali mulambo omuzinge nga ndi wali ku bbali mbulwako okuteeka mu kofini nasulanga mu mbugo. Ani amanyi embugo? Mumanyi kuzinga mbafu zibwe bali obuliri bwange era nga benfuna ekikunta ekipya urubugo olupya bengalo nanti kama yebazi gwe funye chokwebika nese abamu kumwene bolengera wali uyite eno buti nanti awali worugawo kati nzenga ne mbera muli ne nesi ngambwete naye sitani ngolo aloza nti amaze Katonda yasa bibiye nali mulambo muzinge ngambula ku kuteka kotaka naye Yesu nantasa nawe nina amawulira amalungi okubeerawo ku wano okubeerawo ku musaavisi eno okulira kwenjira eno nawo mpulirira Katonda ayetegese okuzuukiza azuukiza abantu mu bafu iya azuukiza Yesu azuukiza ne bw'obeera wavunda ng'owunya oli wanaku nnya Yesu takulemwa Yesu takulemwa kyembadde nkugamba nti bwoba tolina Yesu obeera denied. Gwe nali sinafuna Yesu waliwo eyandabako nga sinafuna Yesu waliwo okumwe yali amanyi nga sinafuna Yesu nali wende naye nga ndi mufu. I was denied. You could not hear me. You could not access me. You could not love me. I was denied. Newe nafuna Yesu, I now have access. Yesu akwa access. In fact, access Yesu jakuwa. It is all access. Wadogeze koku mukono nga kuiko kadi eriko all access. Eyo kadi omuntu oyo gyayambadde. Wonna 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 ebintu wonna ebiri awo buli wantu onaatuukawo. Waliko kadi endala nga ziriko access is limited. Nga bagantu oba you can access kitchen, you can access what store, ne you can, you don't have all access. So kati Yesu gw'ogenda okufuna era gwe ndi mukubulira akuwa all access to everything. Mubyonoyingira kakati nze musajjawo mutaawe era ekimuloka kya kasasiro ani yandigambe nti jangu wano obeeko byoyogerako eri abantu nga mbagamba ki mbagambe embugo mbagambe ebisasiro nga bwe biwunya mbagambe engeri gye batemamu emikutu gy'omu lusuku. So when I accepted Jesus, when nafuna Yesu kadi gye nyina bagita all access. Olwaleero nawe ogenda funa all access card oyingire wonna bwe bali bakudinaye nga mulinnya erya Yesu. Bameka ngu oyagala kadi eyo all access wonna Katonda agikuwe mulinnya erya Yesu. Oyo ogina bw'okkiriza Yesu oba ogifunye olaba omukazi nga mukadde n'afuna ekyapa mu bukadde bwe kubanga ensonga yafuna all access card kati yadde mukadde ekyapa tekinza mugaana. Olaba akawananga kato kavubuka nti kano bino bye kalina baabikateresezza naye ogenda okwetoloolanga byako n'ojjukira nti wamakalina all access card.
Ogena funa oro access card oruariro. Yes. Omuntu ayina oro access tebamuma visa. Ngambina neba nti with my oro access card, I'm going to get a visa. Omuntu ayina oro access card tebamuma mulimu. Ndese oro access card. Jesus is oro access card. Aina oro access toyenza mugana kuzara. Oro access omugane muleba. Her card says oro access. Ogena kulaba abantu bali bagana mu bondi nga jene oro access nga ayingidde. Oro access ogena kuyingira gye bali bakugana, ogena kuyingira mbalandi road, ogena kuyingira mbamayika, ogena kuyingira mbalamu abalamba lyeno gwe baderi mbalwadde. You are going to get all access card o ingire mbalwadde. Sorry, o ingire mbalamu ove mbalwadde o ingire mbalamu gamba nva mbalwadde nyingira mbalamu nva mu baavu nyingira mbagagga nva mbapangisa nyingira mbalandirodi nva mbebigere nyingira mbamayika nva mbagumba nyingira mbazadde nva mbanakuwala nyingira mbasanyuka oyingira mu linnya lya Yesu oyingira mu linnya lya Yesu oyingira mu linnya lya Yesu. Njagala okutegeeza bwenti wetegeke kubanga ekadi gy'ogenda okufuna it is all access. Tandika okwetegeka engeri gy'ogenda okutambulamu ng'olina abantu abanene abategereka kubanga you are not going to walk with them. Tandika okweteeka mu mbeera bwone conducting onaalya otya emmere ng'otudde ku mmeeza n'abanene kubanga togenda kuddamukulira mutoninnyira mukange eyo gye naliranga mutoni toni lwaki omanyi lwaki bakalira mutoninnyira mukange kamukabeera wano kalabakalibeera kati bw'oba oyita mu wagugira bwoti oyinza okulinnya mu katoko k'ono olitambula bulungi so wetegeka engeri gy'ogenda okulyamu. Eri babera bali mutoninnyira si endya gye balyamu eno eri baliisangalo eno fooko n'obwambe kwe buli savieti weziri eri bwobatw emazzi we gabula ng'osimulamu awo mu ngalo nga osigisa ku mpale Katonda agenda kukola bulungi obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Agenda kukola bulungi obulamu bwo kaadi gy'ofuna bagiyita oral access bagenda kulaluka kubanga bulijjo bagamba nti gwasigalira eno kaadi gy'ogenda okuyingirawo nayo egenda kubeera oral access balaluke. Musumba mutaawe batya atuwulira ennaku ezo kankunyumizi olwatuuse olwatuuse nga Katonda abaako kyakola yakutudde ekikoligo bwe yakikutudde ne tubaako we twabadde wabadde mukolo gwabadde munene nga kuliko abanene ab'enjawulo naye ekyasinze okunsanyusa kye kino ku mukolo ogwo senga wange yabaddeko naye senga ne muvugako okumutwala gy'adda alina okusula bino bye yaŋŋambye n'aŋŋamba naye mwana gwe Katonda yeebale kulonda ewaffe tewaliyo bantu bwe bati ewaffe tewaliyo bantu bwe bati Katonda naye yeebale kulonda abimanye bulungi era n'aŋŋamba nti kati gw'omaze obugagga kati obumaze kati gw'ogenze owedde era kati singa ne baganda bana abala ne banyikono bategeera ne bajja eno gy'oli nange ne mugamba nti mbagamba bulijjo nti mujje muyingire eno mufune kaadi eno ya oral access kubanga ekyabadde wali naye yabadde takisuubira. In fact mukujja kwe gamazima gali ndi ye obulamu bwe bulungiko era bwe twalinga tukula ewaabwe nga tutyogendayo ewuwe kuba mukyala nga bayina ennyumba nene okutuuka ku nyumba yaabwe waliwo okuvanga n'okutuuka eri mu parking naye ng'ennyumba eriko mu kiko kati ekkubo liyita eno waggulu kati oyimirira eno waggulu n'oga ndi eyo bwe nyingira mu kikomera eyo nyinza okuba nga siyinza kudda bulungi naye statement ye bwe nakubyo akafaananyi n'enzirayo mu buto
ne wano byeyogedde ne manyanti kitufu mukama nkoledde kubanga bwabanga yeyogedde atenga fulutu atanga nokusala obusazi kukikomera ande ha busala kukikomera bakwato busala kukikomera ekyomugagga toyinza kweretera obuzibu so nsaba Katonda nga bali omulamu naawe abeeko byakolera abantu be wali otya bafulumye statement bogamenti wewaawo mukama webali kyasobose dda Katonda yakikoze dda agenda kikola ate n'enjiri gy'owulira ebuulirwa olw'ensonga nti leero oli bw'oli bw'otyo enkya ogenda kuba mujulirwa w'ebigambo bino by'owulira nange nawuliranga buwulizi nagamba naye kisoboka kiti ekyo naye mpola mpola Katonda agenda akola ebintu naawe leero oyinza obutabifuna byonna lumu naye ogenda kulaba mpola mpola nga Katonda akutandikako yaletaina zarenti ngaofuna ezarenti bwomala ofuna ezarenti ngaakuwa ezigula ettaka ogenda okulaba ngaofunye ezizimba mpola mpola ogenda okulaba ngaofunye onezaabapangisa eyali apangisa nga ate kati olimuya tolinawo n'abapangisa mpola mpola nga yali anoonya emirimu nga kati olina omulimu ogenda okulaba nga totandise ofuna n'abakozi buwa ku ssente nga naawe osasula the end of the month mpola mpola nga ebintu bigenda bikyuka nga bikyuka nga bikyuka naye kino kye mmanyi mwena mugenda kutereera mugenda kutereera olaba olukuŋŋaana lwa Independence Night natambuzaako ebigere okuva ennambole paka Makindye ku bigere ekiro nga ntambula mu kkubo naye ku luno yetwadde nayamba naye mukama olwo nga nzizeemu kanamba eyaliyo eyavaayo ku bigere navaayo nga nvulumula era kati ku luno nzikiriza ate ku luno olw'enzirayo nzireyo mu maanyi malala ate era nvaayo mu maanyi malala Katonda ateekwa okubaako ebipya byakola kubanga tugenda mafuta mapya kino ky'ozze olaba nga kijja kibaawo twatangira mu Eastern Region Mbale ne tumukuba sitani gwe ngama ne tumuvuunika ne tujja jinja ne tumwogoloza ekigenda okubeera ennambole mu Independence Night tosaanye kukisubwa kubanga tuli mu kisa kipya n'amaanyi mapya olunaku omuyudaaya lwe yajja e Uganda n'ajja wali ku soloti nankwata mu ngalo nemugamba nti ne haaga nayo nampa haaga natandika okulabulamu nga buyina ekyuka gye bukyukamu endaba nayigena n'ekyuka n'entereera era kati nze bwondaba tolaba mutaawe ndi mutaawe omulala new one amafuta n'ekisa era bye tuli mu birala nnyo era bwe nkugamba kati ndi mu linnya lya Yesu genda ogaggawale sitaani wabeera bamukuloga nga bamusibako n'ekijegere agamba nti ŋŋenze mu linnya lya Yesu ate bino by'olaba pagenda kulaluka kubanga ntandikwa njagala Katonda abeeko omukazi gw'akwata mugaggawaza abewaabwe balaluke njagala Katonda abeeko omusajja gw'akwata amuwe ssente n'abaali bakufa magana nti naye ssente wazijja wa ndi wano okulangirira nti abadde yeewola abakola bennyini ogenda bawola yes kino kye njogera nkimanyi nakirabako lumu bangoba ku mulimu mwembaleete mbiwulyangako bangobako ku mulimu nga sibye nga siina kye nkoze naye nakolanga nnyo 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 paka leeta ate nga nkeera nnyo lumu bwe nagwawoko wansi omubiri gwali wiiki ng'ate guli musujjasujja ngenda okuzukuka okudda engulu nga sawa ziri bbiri ez'ekiro ate nga nalina ku lipootinga kw'emu jjukira nali nasuze mu studio nga nzize kumulamu kati nzireyo ate oleggulo kati omubiri gwabeera wiiki neguzaako buza nzire engulu nga sawa bbiri nga assignment ze nalina okukola nga sisobodde zikola ekyo nekibeera nga kyakola ki kyandeetera obuzibu era omulimu ne bangoba naye bwe bangoba ku mulimu ogwo ne ŋŋenda mukama nangamba nti omulimu ogwo gukyaliwo ne nkomawo ne nkola apology neegayirira paka kutuuka kwegayirira asikaali nawandiika apology paka katono ngiwandiikira asikaali kubanga sinagwe sawandiikira bamaneja bonna MD nenteekako n'okujja nabo ba tebagisome tebagirabe ne nzija physikale ne kola apology y'ebigambo naye nga waliwo ekikyuka naye nga buli wenzeremu kusaba mukama ngamba omulimu gwe weeguli omulimu gwe weeguli olwo ne nkomawo mu maanyi ogenda okukomawo nga olinga akuba ku buyinja paka ekiseera we kyatuka ne bayisa ekiragiro nti siddamu okusalaawo ne mu lugya
Kulite kwali kukuwa kwali kuna nechila. Omanyo kukuwa wane wakukuwa na uta damu kuli nyao. Ngabala wa. Okukuko bakuli kuba akugobe tekwanozi kuba uchajja nanti temudamu ne bakola ne oda ne balagira basikali taddamu kuli nyawano nenzire mu kusaba eranga mukama ngamato munimo kuweguli ne mukama mukama wategedde wabalabe bangambe sidamu kuli nyawali kati gomanyi kubanga ngwe nkugamba nawo ngamba bidana nkugambye namba kuluwenzire yo bangamba vawano atewe nzija ku ngamato munimo weguli kati cha sembe wachi ulide bangambe sidamu kusala wali ya dokuli nyawo ah era sadda yo esimu ye yanko myawo hey. Atana nize kunde makoma guru namugama mukama kati goma nyi mbandi awa kasimu kulu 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 ne kali sivinga nga bampita nzire yo wali bali hangoba ate kuruno nga nzize mumanyi marara ruri nalianga kumere ya wakozi. Banu. Sagra baita ba wansi. Kwa sechi gambochi. Haba sokeru wako. Kali teko ne mbakozi. Kati kuruno wenada yo. Atenge mene jendi yako. Ye yaba na baba ireno. E waguru eno. Katunanga ajizenga. Mbele yangendia kweno. Nengamba mukama webali. Mukama webali. Kati awera mbele yo. Katona na kora chini, nengoze sako kubango ba, hii muzanto chukuru watia, na yeye mna muda kuisobu datenga ino kubuli rengi, kati kangu nyuzi yako katona ngeli na chukura, nchake kwa engu ngana, ezoku sinza na kutendeleza, mbufebe njia uro, kati nino kuleta burango, burangiwe kumedia, kati nze sasura, nti nze boss. Zende sevi rangu. Mbilese, rangu babu, tadeo, tadeo. Unga norairu, rairu wala kongo mwezi mnamba ni nizigwamu. Oburangu, nebata huku huku banga. Tebucha afro inga batuwa tesa. Nga agreement. Nengu watena anti, oburangu, nga sibuli la burungi. Nga tembukuba anga batuwa tesa. E, mukamanga burangu, tukenda kubukuba. Wabana bana wate bajizemu. Nemagambu burangu, mbukube na sasura. Mwanangu mwino bukuba mwoda nga wetu agamba. Irane wa mane wa bukuba. Nemba sasura zonaza guayo. Echo mwakama chasoburo kukorela. Jevango wa natese wanganange mkuba. Kasimu nemba buza nga sikarabie. Ngate mwaka kubie. So katonda. Asoburo chikorela. Aba kukuba kumulimu. Nobafuni ya kusende zile gere kaka no wangu kondwa kiti. Echo nsaba mwakama weku kwa chikorela. Nemu suma mutawo tusamu manyi obwotu bobabo daba na chochufu nechi no chende ko njogera mazima sisobola kuleka kuogera benaraba ne benaulira bwe banku gamanti mukama agenda kukolera agenda kusaza katwana ali omuntu ngaba akugobyole mazigo okaba tokaba katonda ayogera chi omanyi katonda waba ayogera tutunuzaka na masa akagwa mwetaka nola mwana kubanange natunulanga nganda ingoba jebango byemu ngano kuri nyasicha kirize bakuri nyawo katika tunaga nakola da kampuni agena kujiko bamba nanyini yo akiteke mbalala abataba abatamanyizi jenga ndi mupya nesebo mukama yachikoranga echali mubali benyini kati nawe ndo anokugamba nti yademere jumuse kutuka wa yade tabusi kushanka na kutuka kulevochi amani ga kubere mu Katonda esubi ni kubere mu Katonda amaso ga kubere ku Katonda Katonda agenda kula bobo ina Yesu tirasura kusirisa bobo ina Yesu tirasura kugalira aina Yesu mugalira songa alina Yesu mugalira songa basema le banyabo mpuliranga anyagara kwata mitwe ya mwembere kuwenja saka tuli mpakire mbino byengamba musoro kubitegera mbikirizi neema nyinga mbikiriza eranga mbitegete katona agenda kola katona agenda kola tetuleka nila bwerere tulabe katonda basema le banyabo batona laba katonda ogena mulaba ogena mulaba katona agenda kola ebintu ebi agenda kukolera atagenda kukozesa ndabye katona nga bikolera byombi nga nkolera atenga nkozesa era esala yange yensonga lwaki nze wemba nsaba
malirizanga manti tusisinkane ngo yuno byuzi nange nganina kubanga manyinti ngabu akolera nanga ino kumkolera bwetu sisinkana nga koledde nange nga koledde awanga tuimuseme kono nga tugamba nti uyabale Yesu kubanga okikoze mu linnya lya Mukama. Genda nange mbikula batume sura ya kuna The Book of Acts chapter 4 ndandikira ngenda kuduka speed tewelalikira obudde bujja kumala ngenda bukozesa bulungi mulinyeri singa manyira Mukama waffe Yesu. Abasajja n'abakazi abali wano ng'obadde tuyitanga kujogenda gula taka funa akasero ikire kubanga takalyo cheke yamaze okufuluma cheke takalyo yamaze okufuluma musumba mutawo ogirabye muguru vva kuji oyinza nokubata oyina na account muguru muguru waliyo byonna itako ku takalyo olirabe itako wali mubondi olabe motokayo omukyala gugenda okwasaye wamulabye uba okyali awoganti njagala kuwata naye tonabana mukazi tunula tunula amaaso gajeeko enfuufu abalala olinda kwasanga omaze n'okufunamu obuvivivi obutojjedde tojjedde aa eyo laavu tejja kunyumira wasanga okyalimu ku maanyi agakola emirimu so that osobola okukolerera amaka kati museka ki abasajja balina okuba nga basobola okukola emirimu kubanga be bakolerera amaka si ekyo kye ŋŋamba nange kuwaddumanyi ŋŋamba ki bikwatumesuulanya vamukuseka bikwatumesuulanya bwe baali nga boogera n'ekibiina ne bajja gye bali bakabona n'omukulu wa yeekaalu n'abasaddukaayo nga banakuwadde ennyo kubanga baayigiriza ekibiina era baabuulira ku bwa Yesu okuzuukira mu bafu ne babasaako emikono ne babassa mu kkomera okutuusa enkya kubanga bwali buwungedde naye abamu bangi abawulira ekigambo ne bakkiriza omuwendo gw'abasajja ne babanga 5,000 baagenda okubakwatako bakuba mu kkomera ng'enjiri bagibulidde abantu nk'10 nga bakkiriza Yesu ate bano basajja bokka kitegeeza bw'ogattako abakazi bayinza okuba balinga 40 kubanga oleva abakazi bwe babeera nga balinga 5 abasajja babeerawo nga abasajja babeera nga bakazi baddenga 1,000 abasajja bayinza okubeerawo nga 3 lwaki kibeera bwe kiti abakazi bajjumbire siga nti abakazi ti abasajja bangi abakazi batono abakazi bajjumbira nnyo ebintu kyentegeeza abakazi bajjumbize kati era bw'olaba wano abasajja abamu balimirane abakazi bajjumbidde okitegere kye ŋŋamba okay olwokutaano abwe bwaki enkya abakulu n'abakadde n'abawandiisi ne bakuŋŋaanira mu Yerusaalemi ne Anna kabona asinga obukulu ne Kayafa ne Yokaana Alekisanda ne bonna ab'ekika kyabakabona kyakabona asinga obukulu ne babateeka wakati kati wakati ono tumusangire ne mu lukeso ya mukaaga Mukama waffe Yesu agamba omukazi oba kale omuntu yalina omukono ogukaze nti yimirira wakati kati omulabewo ayinza okuba badde akutadde wakati akuswazeswaze ayinza okuba akutadde wakati akujeregejerege ayinza okuba akutadde wakati akuteekeko ekintu ky'otagenda kweyambula naye bw'ati bayogera Mukama pulaani ye yeeno awo wenyini wakati Mukama wagenda okuteeka aswaze abadde baagale oswale mu linnya lya Yesu wagenda okuteeka balaluke maakinga olunyiriri luno olunyiriri luno olumaakinge olunyiri lwa 7 bikwatuma essuula 4 olunyiri lwa 7 ne babateeka wakati ne babuuza nti maanyi ki oba linnya ki eribakoza mu ebyo lwaki temubabuuziza mpolampola eri emmanju okusinga okubateeka wakati bwemuba mubabuuliza baagala mbu ekisalo kyo kibeere kinene nnyo baagala mbu abantu bonna bakulabe ng'ebintu ebyo babisudde ebweru mbu ennyumba yakuleme okusasula lwaki landlord tagamba kiro nti mukwano ennyumba nga bwegaanye gwandibadde onoonya ennyumba endala mpolampola naye alindanga bukena kakasi gweva mu nyumba yange ebintu bifulumye eno si yajja gyawo lwaki oyogera bingi bingi ng'ensi yonna ewulira onteeke wakati onswaze swazi ŋŋamba kiro wendi munnange ennyumba erabika ekulemye keera okwatemu ebibyogende
Nangi nkere neyi. Na yegwe na oli dange siyo negudeu. Na otani koku ngambe nyumba angabe nemiye mfurumye kasajia gwe. Umusajia yanswali zawe seta. Au. Erabe ntero kutambula na kowe mpita omba ragana nanti nyumbe. Webanswali za. Nanti kasajia gwe. Olemende mnyumba yange. Nenge nyumba sinajire meramu. Umwezi gwari gukoma Oktoba. Ugwe gwari gugwerako. Inze Oktoba atani kaputandisi. Sende zante zina gwayo. Atunga amba nemede mnyumba yu. Kati kubanga yera agara ufuna sende zomu zineza wamu. Nga agara mfocho kupa munga Oktoba gwako. Agara ampe munga Oktoba atandika. Tola banga tebubera fair. That is not being fair. Wandi wadu ninda kwa mwezi wane gugwako. Nengenda no kwa tezo mwezi. Nekwe no ngamba nti nemede mnyumba yu. Kubanga mwezi urabangu kutatambula. So, bweba tiyo, batu swaliza wakati, nemu kama nafa atukorela wakati, wakati wa atukorela. Nadayoko, rumutu sisinga nako noye ya swaliza wakati. Twa sisinga nako kumukoro ugumu, gwari kwa somero. Kati, ngafebali batu isi, kusabira bazadde na bana, na yenga mwari mukoro ugo ya janga mzadde. Hii. Nga tuyendo basa vila, tubateka kona mafuta. Kati mumbere na inyo mteka kama mafuta. Yango ba mnyumba. Musabili. Katonda kone rechama gero manyari ya Yesu. Wakati. Wakati. Bamutade wakati. Abatume babatade wakati nabo. Neemu kama akora. Katwe yongereyo. Urinyuro msambruwede. Biko atume nyamu nana wentusi. Aho Petero. Baya juru umoyo. Toina kujura mwenge. Toina kujura njaga. Aa, oina kujura moyo. Aho Petero. Gama ta aho Petero. Aho Petero. Baya juru umoyo mutukufu. Naba gama anti. Aba kuruba abantu. Naba kade. Bwetubu ulirizwa lero. Uro kukoro bulungi. Umuntu omulwadde. Ekimonyeza. Mutegere mwemwe na. Nechivina chona. Echaba Isiraeli nti. Muri nyalya Yesu Kristo omunazares gwe makomerera mmwe katonda gwe zukiza mbafu kubwoyo onaimiridenga mulamu mu masoga mmwe ate mbuza biche bilala bo maro kujira omoyo obato kyakankanya mizimu jabe wa mmwe bino baganti ate jangu tutereze byechika oimirirango judo mano andi banana echika abechika okuva kati ate mutegera nganti bechika tebiterera ngambiterezeza nabala babitereza era tebitereranga byo byabache bitatirira lwachi temukiriza Yesu olwanti ngojudo moyo obagama nti mulinyali ya Yesu ebintu ebitubivemu era kati nze nabagamba era babera bayine baweza chantu terezi bechika nabagamba kemuligeza ngena kujambi kwate mbikume ko mulironga mulaba tutuze kulunyidi olala ule 11 oyo lijinja eryanyomebwa mwe abazimbi erifuse kule eri okunsonda olw'okumenibiri so tewali mulala bulokozi kubanga tewali nalinya ddala wansi w'eggulu eri aweebwa abantu eritugwanda okutulokola ffenno tuweredde omukisa nti eri erinnya tuliina lye liri nadde nkugamba nti olina kaadi erinnya lya Yesu it is an all access card tewali linnya ddala tosobola kutereera mu linnya lya jjajjaawo w'ekika omukulu w'ekika tosobola kutereera mu linnya lya minister ni baba wa gwanga lyo tosobola kutereera mu linnya lya MP ni bobera gwa chief invigilator we tosobola kutereera mu linnya lya president ni bobera nga gwe kadawo mukuru otereera mu linnya lya Yesu Kristo erinnya tulirina oyo lya jinje kuru eryanyomeba mu abazimbi erifuse kule eri okunsonda so tewali mu mulala bulokozi kubanga twali nalinnya ddala wansi w'eggulu eryaweebwa abantu eritugwanira okutulokola bwe mba nsanyukira obulokozi nsanyukamu n'akenjala kubanga nze nnyina erinnya eryatuweebwa wansi w'enjuba erinnya ndirina bameka ng'olina erinnya erinnya eryatuweebwa very good erinnya ly'olina it is an all access card every good thing tweyongeddeyo uliro olunyiriro 13 awo bwe baalaba obugumu bwa Petero ne Yokaana basaba ne banyabo obugumu bwaffe tetubujja mu mpapula obugumu bwaffe tetubujja mu famire zetuva mwe tuva
Osobola okulaba akakazi nga katono nnyo, akasajja nga katono nnyo, engoye ze kambadde nga size nungi nnyo, naye nga kalina obuvumu. Ogusajja ne bwe gujjawo nga olubuto lukomera nti nga gwogera ebitajjansa. Kana akakazi nagamba, ndi mulokole, manyi wa kye njagala. Toli musajja mufumbo, mukazi wo tabeera wali. Ate kati nze onjagaza ki? Wafuna dde omukazi? Nze ndiwo oyo atanafuna, siriwo ono alina nyongerezebweko. Nze siri nnyaanya zebapangana nti mulengo. Okitegere kye ŋŋamba. So bategeera obuvumu bwo nga tebuva mu by'oyambadde, tebuva mu by'olidde, tebuva mu gye wava, naye buva mu Yesu gw'olina. Okitegere kye ŋŋamba. Bwe baalaba obugumu bwa Peetero ne Yokaana ne babategeera okuba abantu abatamanyi kusoma era abatayigirizibwa nnyo, ne beewuunya ne babeetegereza nga baali wamu ne Yesu. Kati mbuuza ekibuuzo, oli naani? Oyita naani? Obeera naani? Kati bw'oba obeera ne Yesu, bagenda kwetegereza balabe, bajja tugeza ndi wamma ekimu awudde ku baana ba kitaawe ye yalokoka. Tubadde twebuuza, eno ennyumba ennene bw'eti nga mu kika kyabo eteriiyo. Tubadde twebuuza, eno emmotoka efaanana bw'eti nga situgirabangako mu lujjala lwa bewaabwe. Wamma yakkiriza Yesu. Ekyo kye nsaba kikubeeko, babeeko bagambe nti naye bizinensi eno ennene yakikola atya? Nga ewaabwe tewaliyo bantu, kubanga kye tumanyi oli muganda wa bumba nsuwa, mwannyina y'oli atundira wali gundi kasooli. Kwegamba batunule balabe nga ddala by'olina ddala olabika wakkiriza Yesu. Ekyo kye nkusabidde mulinyira Mukama waffe Yesu. Ne babategeera nga baali wamu ne Yesu. Olw'14 era bwe baalaba omuntu yawonyezebwa ng'ayimiridde nabo, tebaali na kyakuddamu. Bagenda kutunda ekyamagero nga tebalina kyakuddamu. Baalaba omuntu yali awonyezeddwa ng'ayimiridde nabo, ebigamo ne bibagwako. Katonda agenda kukolera balabe ekifo w'oyimiridde balaluke. Katonda agenda kukolera balabe ekifo mw'otambulira balaluke. Bano tebaali na kyakuddamu kubanga baali bamaze okukola gene analysis. One, tebaasoma. Ne babeera baasomako tebaatuuka wala. Ekirala, famire zaabwe tezitegerekeka. Naye kimu kye tuzudde, baatambulangamu ne Yesu. Kino kye tutegedde, ono omukazi ekimufudde ow'enjawulo yakkiriza Yesu. Tubinoonyereza bena twabadde mu Ministry of Education, twakebedekebedde, tewali yadde certificate gye baafunayo. Naye ekyenjawulo kye kino, tebagenda kuviraako nga tebategedde. Tebagenda kuviraako awo nga tebategedde wajo jamaanyi. Balina okunoonyeza kubanga bagenda nti naye kiki, lwaki bwe tumuloga tajira? Lwaki eddogo lino terimukwata? Twaweereza ejjembe teryagize. Ekiteegana kyo kyagize bugizi, kyakomyewo nga tekirina kye kikoze. Kiki lwaki? Bagenda kutegeera nti oli mu Yesu. Bagenda kitegeera ng'olina Yesu. Bagenda kutegeera. Bano ekyokuddamu kyababula kubanga kati bakola eki? Bategedde nti abasajja baali ne Yesu. Kati awo tebalina kyakola kirala. Bategedde nti baali ne Yesu. Wulira onyero 15. Naye ne balagira bave. Naye ne balagira bave mu lukiiko. Ne basala amagezi bokka nga bagamba nti tunaakola tutya abantu bano? Kubanga bakoze akabonero akayatiikiridde. Ekigambo ekyo kimanyiddwa abantu bonna abatuula mu Yerusaalemi, so tetuyinza kukyegaana. Olidde entonto ze bakyasala, balabanga byonna byonna biganye, naye bakyangera okupalapalanya. Naye kino kye mmanyi, ne banaapalapalanya batya? Tebakusobola. Tebakusobola. Gamba neba tebansobola. Ne bwe banaapalapalanya, bapalapalanya baga tukoze tutya? Kabona tekeganika. Katonda asaba akolera ekyamagero ekiteganika. Obujulizibwa nga tebweganika, ekyamagero nga tekyeganika. Bagenda kulaluka kubanga ekyamagero kyo tekigenda kweganika.
abasajja baatula obufofofo ekiro kyaggwaako nga batuulaano ne wali tukoze tutya bana obusajja tubulabye tebwasuma naye kati ekyamagero ti bakikoze ensi yonna ekitegedde wulira amagezi gaabwe no gyebagatwala laba olukumi nomusanvu naye kireme okweyongeranga okubuna mu bantu tubakange balemenga okwogera mwenyi eyo namuntu omulala yenna mbu bagenda kukanga oleme kuwa bujulizi nedda tebajja kukanga mbu baagala kukanga olekeraawo okusaba no bano byabalaga nti finali tuzudde ensonga tubakange tokkiriza kukanga basemere bannyabo emizimu gyewaffe gyagezaako okunkanga neyeganze tekinkanga gyali giyita mu senga senga bwe namugamba nti ŋŋenda okuleeta omukyalo w'okuwasa naŋŋamba nti olina musooka muleete ne wange mulabe nze senga ndi Kampala oli eri Masaka eri Ssembabule sente enkuŋŋaanya nkuŋŋaanya za mukolo nzijako nezigenda okujja okulaba obulabi nkukubidde essimu okiraba okujja okulaba obulabi nze nti ndige sente zange ez'okukola omukolo ntemeko n'ogutundutundu nsimayanzi gye nkulabe ne mugamba nesigenda okwanja ndikukola ku mbaga ne muyita mba ndi awo nga wuuno naga nti era nze ssenga omukazi ono yona omuleeta bw'otamuleete munnange olina okumuleeta era okuva ku olwo ne mugamba ti sirinnyanga ate sirinnyayo kubanga yali agala mbu mutwale eri mizimu gyabwe nze tekisoboka era nagaana kyembadde nkugamba wano bagenda kujja bakukange baali batandise okunkanga nagaana naawe tebakukanganga tebakukanganga bw'omanyanga nti wamuwali ebintu ebitategerekeka bakuyitanga nti mutereeza ebyekika togendanga babeera bakukanga wandize nebitu bitubitereeza olaba ssente bwe zikyaganye jangu tutereeza ebintu emirimu okole nga gitambula tokkiriza tebakukanga twawulidde noogenda kuleeta omwami wandibadde omusoosa eno mu kyalo bajjajja basooke bamulaba empewo zimufuweko tebakukanga tebakukanga twawulidde mbwoguza emmotoka wandibadde noogireeta bajjajja ne bagiraba empewo zikifuweko togenda tebakukanga katonda agenda kukolera ekyamagero tebakukanga tebakukanga basalasala entotto nebagamba tuka tukoze tutya kati kamaze okifuna katumwe kange mbu ssebo baali bankange engeri gyemaze okufuna omumbejja wange mbu bankange mutwale emizimu gyemala omulabako gyemwenda osinga gitya omwoyo mutukuva amaze omwenda osinga nga gyemwenda osinga gitya katonda nga baali omulamu agenda kukolera ekyamagero tebakukanga tebakukanga mu linnya lya Yesu kati tugenda mu maaso n'abalongo tunaatera okuzaala woba oyina ennukuta okubangalo naye ranja bazaala naye kireme okweyongera kireme okukola ki tebayinza kiremesa kweyongera kuba si bakitandika mbu naye oleme okweyongera okukola sente basaaga mbu naye oleme okweyongera ogula ettaka balimba mbu oleme okweyongera ogula akanamba mbu oleme okweyongera okuzaala abalongo nedda mbu oleme okweyongera okugula ebyapa baswadde wammanga bogambe baswale balaluke naye kireme okweyongeranga okubona mu bantu tubakange baleme ng'okwogera mulinnya eryo n'omuntu yenna yenna olw'ekkumi n'omunaana ne babayita gamba babayise nga bwe baabali bakuyita mu lukiiko lw'ekika mbu nga nange senga bayali ampita olina okuleeta omukazi nagaana naye ne babayita ne babalagira baleme ng'okwogera n'akatono newankubadde okuyigirizanga mu linnya lya Yesu katuwulire oba banakkiriza abasajja bano 19 naye Peetero ne Yokaana ne babaddemu ne babagamba nti obanga kirungi mu maaso ga Katonda okuwuliramu okusinga Katonda mwogere kubanga ffe tetuyinza kulema kwogera bye twalaba ne bye twawulira tetusobola kulema kwogera bye twalaba ne bye twawulira mutubulire oba kirungi okugondera mmwe oba Katonda tuwulirizemu okusinga Katonda tuwulirizemu abagamba nti temuddamu kusaba okusinga Katonda tuwulirizemu abagamba nti ate gundi gwe ng'ate kino ng'ate ogagawadde nnyo ng'ate uzimba nnyo ennyumba abewammwe tebatutuuka ku siteegi eyo tuwulirizemu oba tuwulirize Katonda ne bagaana
nawe njagalo kutendeke ntendeke ndala. Baba kuita nga okwabe nyimbe gana. Baba kuita nga kutereza rubala wechika gana. Baba kuita nga kumala barongo gana. Gana. Ochitegede chengamba. Baba kuita nga kulima ebijja gana. Oli mulimi wa bijja. Woli mira ekyalo kyebe wamwe. Kwata sende bagambe nti okulima agenda okulima yeetaaga mmeka. Jangu tuzimba amalala. Woli muzimbi. Bagambe nti omuzimbi yeetaaga mmeka. Yabazeemu nga sente mmeka. Obusa bwa seminti butaano. Lutu omusenyu emu. N'amatofaali lutu emu. Bya sente mmeka. Babalemu. Tebayisaamu. Bw'oba oyina omuzimbi wo. Gw'omusindike bagambe nti genda ozimbe. Ejindi. Sente zange nzirina. Okitegede kyengamba gaana. Kati mwena musitise kubanga bakugambye n'okugenda okuzimba amalaalo era wamaze wetegese wayudde n'olunaku lulamba. Wasabe ne ofu ku mulimu. Basaba ne banjawo mubagaane. Mugaane. Bagenda kulaluka. Bagenda kulaluka mu linnya lya Yesu. Kaakati musumba mutaawo oyagala kumenyawo ebintu by'obuwangwa. Sinamanyawo bintu bya buwangwa. Tunawo twanalyzing. Bwe tuba tugenda okulima ebijja, twetaagisa abantu bameka okulima ebijja ebyo. Ye what is the importance? Mbadde mwaganoza kumala omuddo. Si kyekyo. Bwe kuba kumala omuddo. Fena fena ekika tugende tumala omuddo akabuga bwe kati. Si kisoboka ekyo. Munoonye omuntu. Oba kumwe mwerondemu ayina kumanyi n'obudde agenda alimewo. Kikwe. Tekyetaagisa mwena kuyiika wali. Okitegere kyengamba. So, teba bakanga. Teba bakanga kubanga olukiiko lugambye nti batange. Temukkiriza. Kamalirize ne Luka mukaaga. Luka mukaaga abasajja bali babatadde wakati ne baswaza swaza. Neje bigweredde nga bagaanye. Bagaanye okugonderera. Baganye tebajja kuwuliriza abantu kusinga Katonda. Nawe nsaba ogaana okugondera emizimu gy'abe wammwe. Ekikugaana okuva ku leve ogenda ku ndala. Mukikugaana okugagawala. Gaana. Kigaana ng'okuwasa. Gaana. Mukigaana okufumbirwa. Gaana. Gaana. Gaana mu linnya lya Yesu. Luka mukaaga kambe ku lw'omukaaga paka ku lw'omunaana mpulule buluzi. Awo lwatuuka ku sabiiti endala which is today. Naingira mukunganiro naigiriza mwalimu omuntu omukono gugwa dio kwali gukazi awo abawandisi n'abafalisayo ne bamulabiriza obanga namuenza ku sabiiti badoke balabe banamulopa olw'omunaana naye n'amanya ebirowoozo byabwe n'agamba omuntu alina omukono ogukaze nti golokoka oyimirire wakati wakati wawulidde olunyi lwaffe luli bikwatuma ennyamusanvu babateeka wakati ne bababogolera. Kati ne Yesu agena kuteeka wakati akolera ekyamagero. Agena kuteeka wakati akolera ekyamagero. Njogera ng'omuweereza wa Katonda. Gwe bateeka wakati ne bakuswaza swaza. Yesu agena kuteeka wakati akukolera ekyamagero mu linnya lya Yesu. Agena kuteeka wakati agambye nti imire wakati. Nena amanye ebirowoozo byabwe. Luka mukaaga olw'omunaana. Naye n'amanya ebirowoozo byabwe. N'agamba omuntu alina omukono ogukaze nti golokoka oyimire wakati. N'agolokoka n'ayimirira. Awo Yesu n'abagamba nti mbabuuza mmwe. Kirungi ku sabiiti okukola obulungi oba okukola obubi. Kuwonya bulamu oba kubuzikiriza. Olw'ekkumi. N'abeetoolooza amaaso bonna n'amugamba nti golola omukono gwo. N'akola bw'atyo. Omukono gwe ne guwona. Amangu ago omukono gwe ne guwona. Ebyokola togenda kubeera na bingi nnyo. Kasita onoogondera Yesu ky'agamba ky'okola. Lekeraawo obutali butuukirivu n'obuleka. Lekeraawo obwenzi ng'oleka. Lekeraawo obubbi ng'oleka. Ebisiaga lekeraawo ng'oleka. Lekeraawo sigala ng'oleka. Ebyo bw'omala okuleka bw'oti ekiddako kuba kutoola bujulizi. Basibe ne bannyabo bw'ona amala okuleka Mukama ky'agamba nti leka. The next thing testimony. Oda mujulizi wulira olusembayo olw'ekkumi n'olumu. Luka mukaaga kumi n'emu. Bwe yamala okugonda bino bye byabaawo. Naye ne balaluka. Baalaluse. Bano baalaluse tebasigaddemu kabuntu. Naye ne balaluka. Ne boogera bokka na bokka. Bwe banaakola Yesu ate bamukola eki. Njagala Katonda akolera ekyamagero ng'oli wakati wennyini. Abo bennyini nyini abadde bakiremesa. Balaluke batandika okwogera bokka na bokka naye nga tebalina kye kikolera. Katonda akikolere. Balaluke.
nenga tewanachi wainza chukura chiziza. Walu agamanti musuma mutawe njagale chama gero. Katuna chinkorele wakatinga balaba bararuke atenze ne moku gondela bibagamba. Wanike mikono jomu bangu uchisabe. Echama gero wakati mwenyari ya Yesu. Teri teri kubago ondela haba kutwara mbitagasa. Saba mwenyere sumana katono mnamu. Mukole mkama mkamba katono mwesi kwenjiri njuhuli de. Sigena kukonderera kulaba ntwara mbibi. Sigena kukonderera kubaba nemeso kusinza. Sigena kukonderera kulabo abakala nkole bitajansa. Na ye na gonderanga gwe. Na uliranga gwe. Na kuranga beyagara. Era nange oshinkolere baruka mnyera mkama. Wakati wabu oshinkolera. Obanga manu baba teka wakati ni baba swaza. Nafa mkama otuteka wakati wabu okolere chamagiru. Mwini yeresu mana katono mramu. Katona achikolele chama gero wakati nga badaba. Mwini yeresu mana katono mramu. Katona kwe weekend safa. Ejudo kujudis mwenyera Yesu. Katona kwe weekend safa. Ejude vya magero mwenyera Yesu. Emikono juanika mubanga kwa hati akone simu yo. Vision book yo, passport yo. Documents yo, imintu yo na. Mpapra zotu wala kumirimu. Weagara kusawa mwini. Mpapra zotu wala kufisa office. Yona. Habari mitana maenja. Mpapra zotu wala kuwe mwabu tuuse. Wanika burumunji mwenyera mwakama. Biteke mubango mikomerele sara mwini nyeresu mwana katono mnamu. Bisabide mwini nyeresu mwana katono mnamu. Independence night Oktobanga 5 mchisawe namboru kuingira kwa wereri. Awani mitara mayanja muteketeke burunji wanama bamba mazedo kusaza tickets. Na wabadeta na wakujisa za tani kuchiru hozako kuingira kwa wereri. Kurunu tawari kutata kanyiziwa. Tukenda kuita katonda mwetula bienga akura azenga aruko na ngaonya asumurula. Kwa mwana bimbare manya agechi taro. Kwa mwana bijinja manya agechi taro. Kukanani emisana nechiro. Abantu wa sumuluwa. Kubera mwana ancha wa services. Kubera mwana services chiro. Mwana at prayers mwakama na yeguru misawo na. Katona aroko ni rao nya sumulula. Orunako urutoru subwa. Luwa ule kukarenda yo. Bosi musaveri ifunga buchari. Mugambe nga 5 October. Nisabu unzikirize nyeo nina meetingi. Nina meetingi nkuru. Eyechika magambe tuena meetingi echika. Antutu mbuchika chitukufu. Echika chitika na kutula meetingi echika. Echika chabana bakatona watu kufuanika. Sabire bintu mwenyera Yesu. Bisabire sara mwenyari ya Yesu. Bisabire sara mwenyari ya Yesu. Bikome deresare bintu yo. Katona angabali omunamu akolere ebyekisa. Katona angabali omunamu akolere ebinene. Katona angabali omunamu akolere ebyamaanyi. Katona angabali omunamu akolere ku bintu ebibewanise. Abikole ko byonna mu linnya lya Yesu. Akuwa obujulizi wakati ngabala bamunyere ya Mukama. Akukolera obujulizi wakati nsabira ebintu omukama juzemo obugagga. Nsabira ebintu omukama egurumize. Nsabira ebintu omukama akole ebikulu. Empapula z'eddwaliro omukama zituuse. Empapula za bondi omukama zituuse. Ebipapula ebintu ebyo bakuwa bakuwabira Katonda akuwa obuwanguzi. Munyere somana Katonda omunamu. Nsaba Katonda ngabala omwesigwa. Akole bulungi mwenyere ya Mukama. Akulabisa ekisa ekyamaanyi. Ogende ne Mukama ng'ogenda ku mulimu. Ogende ne Mukama ng'ogenda ku mulimu. Ogende ne Mukama ng'ogenda mu ofiisi. Ogende ne Mukama ng'ogenda ku nnyonyi. Ogende ne Mukama ng'ogenda okusubula. Ogulewo edduuka lya ng'oligula ne Mukama. Ogulewo ofiisi yo ng'ogikola ne Mukama. Otandike okutuula ku mudaala gwo ng'ogutuulako ne Mukama. Epicha ogituuleko ne Mukama. Steering ogituuleko ne Mukama. Byonna by'ogenda okola nsaba Katonda yeegulumize. Wanika bulungi ebintu omupanga. Katonda nga bali omunamu ennaku zonna. Egate n'ebintu byo. Amaanyi ga Mukama gegate n'ebintu byo. Ekisa kya Mukama kyegate n'ebintu byo. Katonda akola ng'atukozesa ate n'atukolera. Akukolera ebinene mu linnya lya Mukama. Abantu babuuze beetegereze banoonyereze balabe nga by'olinawamwe tebibangayo. Balabe nga Mukama by'akoledde tewali n'omu ku bewamwabirina. Basooke bamanye nti yadde tewasoma, yadde tova mu famire nungi, yadde tulina bangi abakutte ku mukono naye olina Yesu muni Yesu mwana Katonda omunamu. Erinnya Yesu. It is an all access card. This somebody who is so na era na mwe bigambo yono kama Yesu olwalero kukirizanga Mukama wange era omulokozi w'omulamu gwange ompise wonna ontuse ne muguru era wandika amannya gange mu kitabo ky'obulamu eky'abawanguzi eky'abawangazi abasika mu bwakabaka obw'omuguru yenze yogera amannya go yenze Victor Francis Mutawe. Yogera manja kwa na wali mitana mayanja. Kuredi wane kutivi. Nse Victor Francis Mutawe. Ama toruwa alero. Nzikiriza Yesu. Mkwa mlokozi wange. Ereri nyari omukama. Limpise ona. With all access.
mulinye lya Yesu. Ndokose mukama mulinye lya Yesu. Wone kabulunje ebintu byonawe wonawoli katono muize ebintu byonasaba kunywezi. Akula bisekisa n'omukisa, obeere n'omukisa ku makya, obeere n'omukisa mutundu, obeere n'omukisa olweggulo, obeere n'omukisa ekiro, obeere n'omukisa matumi budde. Mukama akulondoose omukisa, akulondoose obujulizi, ofune access ku birungi byonna mu nnyina Mukama. Tusisinkane ng'oyo n'obujulizi nange ganina. God bless Uganda, God bless Israel, God bless you. Kikubeeko in Jesus' name.